Ebbaluwa yiino gye mpandiikidde Katikkiro wa Buganda omuwummuze ow'ekitiibwa ennyo Dani Muliika ku bbalaza nga 18 Mugulansigo wa 2024. Ow'ekitiibwa ennyo Dani Muliika, nga neesiimye nnyo okukuwandiikirayo ebbaluwa ey'engeri ng'eno ey'olukale bwe nsikasikanyiziddwa ebirowoozo bakira ebintagaza nga bikunsaba. Nsoose ne neebuzaabuza nti ebirowoozo nga binnumidde embuga bunaaba buganzi buno okutuusa lwe mbasa ekkalaamu ne njijjamu ogwa ssenyiga omwasi nkulombojjera ebyansuze ku mmeeme. Nze Maseruka Stephen Guluddene, muzzukulu wa Mutasingwa ekiggwa mu busujju eyeddira embwa era nze yannema okulya. Ndi munnamawulire omutontomi era omuzira mu bazira nga nsinzidde mu ggombolola ya Mituba 7 baamunaanika mu ssaza lya nnyinimu eri Bulemeezi. Mukadde wange nga sinnakisimba nnyo nkiwe n'akadde akaloka, nsaba onzikirize nkuloopere nti ebbaluwa eno ngibaze nga ya lukale era ngigabanyirizza ku mikutu gyange emigattabantu okuli ogwa TikTok, Facebook ne YouTube, gyonna nga giri mu linnya erya Maseruka the Poet. Nja kuba mulyaza amaanyi singa njogera kuba baddeko bakatikkiro ba Buganda bateerya ntama n'endekayo erinnya lyo, era simanyi lwaki omutima gwasuze gumbuuza bw'osula. Mbadde awo nno nga mbyebuuza bwembi eyanukula okutuusa bwe ŋŋambye ey'ekisimansiro olupapula bwino nkulombojjere bwe nasuze nkulowooza. Mukadde wange, nsooka okwebaza Katonda akukuumye ng'oli nsulo kwe tuse n'obugunjufu. Nkwebaza emirimu gye weetuusaako ng'omuntu ko n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Wabula ate kansooke mbeebaze nga n'amaviivi geemenye, gwe wamu ne bakatikkira abaakukulembera ne be wakulembera. Mwebala okubeera bakabaka baffe ab'ebweru. Nkimanyi okyebuuza nti ow'emboona ebirowoozo nga bimusumbuye, naye mpalabanyiziddwa ebirowoozo byo ku watambuliza emirimu gyo emyezi 13 gye wamala ku bwakatikkiro okuva ng'ennaku z'omwezi 21 Gatonnya wa 2026 okutuusa lwe wazzaayo Ddamula nga 10 Mukutula Nsanja wa 2027. Wakyogera nga lunyeene wabanga owera mu maaso g'ekkula okusoomoozebwa kuwafuna mu kiseera ekyo okwali tekubangawo mu bulamu bwo, ekyakuleetera n'okusalawo ebintu bingi gamba nga bino wammanga ebinsindiikiriza nkuweereza ebbaluwa y'omukwano. Wasalawo okuweereza n'okukolerera ensi yaffe ebbanga lyonna ery'obulamu bwo. Wasalawo obutatiiririranga era okuba omuvumu mu nkwata y'ebintu by'obwakabaka. Wasalawo okubuuliranga kabaka amazima nga tomulimba, so si kumubuulira gwe by'osuubira nti bye yandyagadde okuwulira newankubadde nga bisuula obwakabaka mu katyabaga. Wasalawo obutattiranga oba okutiitiibya omuntu yenna alabika nti takolerera Buganda oba aluubirira ebibye ku bubwe naye ate nga yeerimbise mu bwakabaka. Wasalawo okuba omwesimbu eri b'okulembera ne b'okola nabo. Wasalawo obutawagiranga oba okwekobaana mu ngeri yonna n'omuntu akotoggera oba akozesebwa okukotoggera Buganda naddala mu bugenderevu, n'ebintu ebirala bingi n'ow'emmindi asena bye wasalawo bibadde tebiyinza butamanja nkulowooze. Mukama wange, siyinza kuwandiika bbaluwa eno neggumira nga siraze kunyolwa kwange naddala eri bannaffe ab'ekika ky'endiga olw'ekikanga bwe kyatugwira ne kituleka mu miranga. Nsaasira nnyo bannaffe abo ko n'Obuganda era ne nsaba Katonda ensi yaffe agyanukulira ekibuuzo. Omusajja anywerera ku kigambo era n'akiddamu nga buziba. Ow'ekitiibwa akinyweza n'akiwa ekitiibwa. Ate erya ntama ayatula waalabye obukyamu atakweka nsobi gy'akulabyeko nti oba akusanyuse. Omuwabuzi w'abalafubanira obukulembeze obulungi bye bigambo ebitonotono bye siyinza kubuusa maaso singa ntandika kulombojja Ow'ekitiibwa Dani Muliika yaani. Twebaza Katonda eyakuwa embeera ez'obukakamu ezinyweza ky'oyagala nga bw'otukuutira obugunjufu, era nsaba Katonda akukuume tukuyigireko ebirungi. Ow'ekitiibwa, nsaba onzikirize neebaze bakatikkiro bonna abaakukulembera ne bakusimira omusingi, ate naawe n'ogutaatira abaddirira empangi n'obabangira. Mbeebaza nnyo bakadde baffe bwe muzze mutulamula wabweru. Mukadde wange, mu alipoota gye wawandiikira Ssaabasajja Kabaka ng'ozzaayo Ddamula ng'ennaku z'omwezi 10 Mukutula Nsanja w'omwaka gwa 2027 waloopera beene era n'omulaga okutya olw'abantu abeerimbika mu linnya ly'Obwakabaka ne bakola ebyengerigeri, era n'omuloopera nti obukuusa, obukumpanya n'obulabbayi
ze zimu ku nsonga ezikyalemesezza Buganda ne Uganda yonna okukulaakulana, era nga kizze kirabwako mu abo abakola ensobi engenderere abamu ne beekukuutiriza mu linnya ly'Obwakabaka so nga batuusa byabwe ekintu ekittata n'ettiibwa n'amaanyi g'ekiswa kyaffe. Ensonga eno ngirowoozaako oluusi n'emmere n'ennema amagaaya naddala ku mulembe nga guno abantu ng'ensonyi bazinaabye ku maaso. Mukadde wange siyinza kuwandiika bbaluwa ng'eno ne neerabira ekyafaayo nga kino nti ensonga eyasindika Ssekabaka Muteesa II okulya obwa pulezidenti bwa Uganda ku Lwokusatu nga 9 Mukulukusa bitungotungo wa 1963 ye yakulembera emitawaana egyaliwo mu muzigo wa 1966. Ntudde nga bwe nfumiitiriza ku kyafaayo ekyo nga bwe nzikaatiriza kye wakoonako olumu n'enkulumika mu mboozi nti Kabaka waffe talina kuteekebwa mu mirerembe gyonna egy'ebyobufuzi okusobola okukuuma empisa yaffe ng'Abaganda, Kabaka okusigala nga yali ku ntikko ya Buganda. Kikuba encukwe mu biro nga bino okuwulira nti Kabaka ategese ebbinu ly'abantu be basule mu kusanyuka, ate n'owulira nti waliwo abamu ku basanyusa abagobaganyiziddwa olw'enjawukana z'ebyobufuzi ezibeera mu bategesi. Muli ne weebuuza nti Kabaka nga bonna abazaala. Ssebo wange, nzikiriza mu bbaluwa eno era neebaze bajjajjaffe ab'obusolya okubangirwa Obuganda olw'okutukumaakumanga ng'abazzukulu ne batuyunga ku nsibuko n'okututemeranga empende ezituwanguza mu nsi muno. Wabula ng'atuma omukulu bw'atamagamaga n'abamukakamu, tusaba bajjajjaffe ab'obusolya abatubangira ebirungi okwongeramu amaanyi mu kussaawo emikutu mwe batunnyonnyolera ng'abazzukulu ebikwata ku bika byaffe, n'okwanjuliranga Ssaabasajja abasika baabwe nga tebannatuva ku maaso, kituyamba okufumya obutategeeragana ku nsonga y'ensoole etera okuwulirwa mu bika byaffe. Yenga ebigambo binneetuumyeko nningaasena ku nnyanja, ndowooza okubyeresa mukadde wange olwaliro kye kinaasinga. Neegomba nnyo nkusisinkaneko ng'omuzzukulu tunywe ku kacaayi n'ebingi ekkalaamu byeremeddwa mbikugambe maaso ku maaso. Tumye ebbaluwa eno enkiikirira ekwagaliza obulamu obulungi, oba oli awo birala ndibirambika lwe ndifuna omukisa n'empitako eyo, naye omutima gubadde gukundowooleza bwe gunsoya ebibuuzo. Oweekitiibwa, nkwebaza obuweereza bwo obutakalira eri ensi yaffe. Nsaba Katonda akwongera obulamu obulungi ng'ate bwakugabirira naffe bazzukulu bo nga bwe tukuyigirako ebirungi. Katonda ne Buganda omwoyo gumu n'emmeeme emu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nze Maseruka the Poet.